tebalimba. Tebalimba. Abaana mukaaba. Mugamba nti mama lwaki atambula ng'obwomu. Mama lwaki agenda mu restaurant nga tayina muntu amukoteko ku mukono. Mama lwaki agenda ku mikolo nga tayina awamuvaako mabega. Kakati nengamba nti omanyi nti mu abaana mwe mukola ki? Mwe muba munoonya. Mwe munoonye. Oyagala musajja afaanana atya? Omusajja afaanana atya? Omusajja oyo alina okuba nga alina ku sente. Kala sijifaako, kala sisosola. Kuba buli omu nze mutwalira wamu. Naye ateekwa okuba ng'akyalinako ku maanyi, ng'akyasobola okuba nti bwe mba siri ndi wano ng'enda oggwa asobola okukola okunsitula owulidde. Omusajja oyo nga bwe nzigumiza oteekwa okuba n'essente kuba sigaba. Nze sigaba ssente, sigabira musajja ndi old fashion. Fedda nedda omusajja nga yaakuwa. N'olwekyo njagala omusajja nga yajja okumpa, yajja okundabirira, yajja okundiisa. Njagala omusajja angamba tuula awo nze nkoleko ku nange ku buli kimu bwe nnoonya oyo. Njagala omusajja ajja okwagala abaana bange mmwe. Saagala aga nti ng'abaana bakuyitiriddeko. Nedda njagala nga ajja kwagala abaana bange mwenna mwenna. Y'oyo omusajja gwe njagala. Naye ng'emyaka gino giteekwa okuba nga giriko ebiri esatu wansi wange kubanga nze nga bwe mumanyi sikaddiwa. Naka gamu ebiri kati njagala awo ng'ali mu ataano nga gaggwayo bwe gati. Tujja kuba tuwenkana. Bwanabeera wenkaga mu ebiri ajja kunsukkako, ajja kuba mukadde ate saga muzeeyi nnyo. Omuzeeyi temujja abazeeyi. Nze nakiteekawo nti abaana bange buli kintu kyonna kye ngenda okukola muteekwa okuba mwenna mwenna nga mukirimu kubanga tugenda kibeeramu ffenna. Tugenda kibeeramu ffenna. N'olwekyo olwekyamanyi lwekyagamba katunoonye omusajja.